Zengo muna Uganda kimanyi nti NRM kyekibiina ekifuga eggwanga. Era mbasabira nnyo mukama abakulembere kubanga be batuvuga. The notion that this was being prompted and essentially being determined by the pressures emerging from the conflict between Mr. Museveni and Mr. Mbabazi to take care of this particular situation, I think that was the main concern. Ewaffe mwakyole tugamba nti enjovu egenda emenya emiti neyeerabira nti emiti egyo we gikala gye banaakozesanga enku okwokya ennyama yaayo. Naffe tulina ebintu bye tujja okukyusa mu constitution ya DP. Naye ng'ekigenderera kyaffe tulaba nga abakulembeze ba DP babeera n'obuyinza obw'okukola emirimu gy'ekibiina